to see the African lifestyle, more than you hung up to go there, more than Kubira, so we are moving in you. Can't handle Kiraku, the song as a Nabi. Nagai sent Badley, a Bowie, a Kiravika Honore, but forget the problem of Wanga Nabokati. The music was from such an animal. Abantu bewalana besindikira amalogo bakola ebintu ebyenjawulo ba bintu bya family omwana n'omusanga ali ku nnyina gwa yiribya n'osanga nnyina omuntu omusajja nga yazala omwana nga amuyiribya omukyala nga yazala omwana nga amuyiribya omukyala nga yiribya bbaawe omusajja nga yiribya omukazi ebiri maka tuwangaliramu ebyenfuna byafuuse ebyaki ebyenfuna so binyo Katonda emabizo kuba tunafuna family naye kwe family nungi omukwatagala Kakane songa zineza nabira ne sempala azivudde wala jitajja kubanga tudda. Yes. Na isi de assembly yasizo kubanga nakuwaza. Omuchala yagenze na wambenju. Mwami uno by the way mwabadabira yagano kuddayo. Agamba kasoke nwanire byange. Naye omuchala naye asimbe nakakonga gamba sebu. Tojja kola ki? Kubeerawo. So akati okusinzanze kugundi je ndabye oba kugobera kwengoberedde emboozi eno. Sempali njui iye. Titufi ya jizimba. Katugame ni poloti iye na makaga gie. Na bibie. Na ye banga ni ya mazenga takolaji. Aliwo. Teagenda na biyapa vyanji yo teagenda na biwandiko vyaji. Chezo mchalo no ya kolaji. Ya abidina. Ida ya bifunanizu wako mkasera kalu. Sibi ya bifunanizu wako ni ya abidina. Kakati wawanga mchalo no ya ina ulichimwe chukwata kunjwe. Ni wakubadevi solo kuba mmanya gani. Kasempala. Ubani mchala we. Na ye, tuchimai mungi nyoti, ukubawa kengiri jibiso wanga bisetu kama wanga bitambula, wanga bitu ndiwa, obokole wake chintu chona, sempala ino kubawa kono mchi. No mkono. Chema nyite guliko. Wanga binabi tuwa tubatu gambieko, simanyi njiba jibanja ako, sete mbite vinyo, baya mureba, simanyi agenda jibo wadi, bajitunde, simanyi chine bilala. Binache, nze okusinza kuntegera yangi, jyo nabia akoli wambucha, process jyo na. Owa ya bawola, chinga chitufu ya bawola, babi kula mbucha. Ato msaji wa wabia yega na ila seza yonabichi Kubanga abantu baina chibuzi chibabu uze chibuzo Nti mwabanga nabida mchala wa siyempara Nga baria mleba mwakulaji Mwabanga Tu subida nabida kukena na siyempara Baru wanjise baria mle Anti chezo Kariyate wachi Nabida Aru wanjisa mwuseji Ngatende baria mle wa subida ya asiris Kati andi netu wandiko chakoti ya tumaze mwamani Echile mesa siyempara uwe ingira Yani ekiwandiiko kyo na kifulumizi mwani bali amuleba. Naje nagamba tina bila ne sempala sibagala ki. Ne oda ya fulumide ko na bila nga yagobani sempala. There must be something wrong bigger than what we are seeing. Manyi ema walo ne chinyo. Omukwalo gwagwa wakati wa babiri. Bantu wacha of course. Sigwa gwa tewali ate kusoa kunda. Bane bukenje ncha ne baba tuza ne bogera bacha anti badingete cha soboka. Actually, never kill them to them to be referred now. The teacher saw a couple of which were watching, which were there. So I got your family after the day. Completely after the day. On Saju took a quarrel and pain you, a carriage and Azim, which come at a no G, whatever you've been to give you. So I got your family in full of Funae. As long as you know, my step was on your get up as long as you court. Wanga, what about no Yazo Korea? No court, you're in a college. Be a quarter of your no year. What about you, Tamani? Nga aba judi zi na michibu na wakula chibu ya Na ye, chukule chibu fetuji tunyesu nganga weli. Nze, wangama nti buke ncha ema. Ne mchala, kwa zi mchala wa yani? Ahemu ni nani. Gena masu. Ok. Buke ncha. Gena masu. Ne mchala wa. Wantwali wa mchala wa tunyumi yako. Wadi chakula bidako. Gena masu. Chakula bidako. Wakua wadogo enda bayo. Kati buke ncha. Gena masu. Ne mchala wa. Onyonyole. Ne buke ncha ze nemba sanga walinga muye omba. Nizo uta soka kuli za songa ya mtu no mkumu. Okay. Ukuja konga mtu dewamu, kati tutandika ha ema uzibuchi. Na we mchala ema uchi, uzibuchi. Neso akela achani ya mpuliriza mchala o, bia yugera. Ne ate, na ukubangu inabi okulachi, bia yugera. Kati sempala,
aina byayogere nabira aina byakola ki tuzo butamanya kitufukiri wakati wabano bombirire finga tulabiri wano kuki tulabona akozesa simanye safe soon akozesa police simanye na akozesa byo na aina bikonge abamba akozesa offices za mungeri enjawulo kono mubaka ono naye aina bikonge bye kakati buli omwe asobola okulaga eryanyire naye nga tomanyi gundi kiki kivaako buki naye ng'onaaga n'okuzuula ekivaako obuzibu era kyovala nti gambye nti tulinde poliisi ne kkooti bakole ki bakole ogwabwe kuba tosobola kumanya kintu kitabudde bantu baagalana newankubadde nti ki kutuuka kutandika kukola bintu byesitaza bintu bitalina makulu bintu biweebuula honalebo kusa n'omuntu ow'ekitiibwa nga Ssempala okutuuka okuba nga beesensula mumawulire ono atambula n'abamawulire n'ono alina byakola abikola mu lujjudde kwega bonna bayiwaddeyo baswale baswaluke naye nga buli omu agusiza ki minisioni ye kakati mutufu natunide Ssempala ng'alina omutabani musajja mukulu nga mutufu tuyinza kukola bintu ng'ebyo maaso gaki gabaana naye nga alaba naye kirabika nga naye takyalina kyakukola ye wadde agamba sikyalina kyakukola erinnyumba ogimanyi bulungi ati kyeggamba nti muganda wange Msajja teko kubaga ngambe ntisigina kuleka mali yange kola ki kuitamu. By the way, waliwo ekintu kimwe abakyala kibigumbulidde nakuzi. Wado kimenja akyala te batyano. Eh, go furuma. Kati akyala. Naye za nyama ageza gara kile miramu yange. Kati akyala watu banda te bakyano ba abasajja bayino okufuruma bakole ki? Bagenda gende. Omukyala asigaze ki? Kakati abakyala bano sebo basimbye nkundi. Bagwigumbulidde omuze ogw'okuwamba amaka g'abasajja. Eh, bagawambira ddala. Obugwewambira ddala n'afuulawo wuwe. Oba n'abaana be oba wuwe ddala nga yavunaanyizibwawo era abasajja kino nkibagamba si guno si mutima mubi kino nkyogera si mutima mubi abakyala batono nnyo gw'osobola okukkaanya naye mutugatte tukole kino batono nnyo nga mujja kukkaanya paka kulasit era ebiseera ebisinga bwe munaayawukana bijja kuba bibi kakati kirungi nnyo omusajja ne weekolera ebintu byo n'oleetamu omukyala we munakkaanya munakkaanya paka newo ne bali bakka okitegedde anti kakati ngoma zo bikola oba okitegeera nti ne bw'oba oline mukyalawo baako ebintu by'okola nga gw'okoze eki sinabbima asobola obbimanya tomukwega kintu nakimu mugambe ennyumba zizo zabapangisa nazimbye tugyemu akaseera akakola ki kakatuyamba we mubanga ekyammuli weekiri yes fine weekiri kyemwateekako mwembi naye kola ekikyo nga kiri paso nti abakyala bafuuse bazibu nnyo bafunye emitima gireja bajanjawide so nga ate buli omu yali agadde okubanga mutuufu akolagana ne munne mumbeere ennungi kubanga abantu mubadde mwenna emyaka 2015 nawe giba ebiri nawe guba gumu naye nga mubadde wamu temwaleetanza ate okubanga mukola ki musasuka muswala mbaana n'ebintu ebirala naye kati omuntu waba asazewo asiba omutima agobere omusajja gwemanyi naye bba gwazaddemu abaana ebweru amusibirewo ne welding yes kakati ebintu ng'ebyo n'omusajja n'agamba ba mutuufu ogenda n'obaliriramu enju eyo n'amaka we gali toyinza munaye kuleka maali okola ki kuleka maali ogende etyo omusajja mutuufu alwane wabanga ali kuki kitufu wabula tina bili wabali ku kikyamu simanyi bakyata omutima omuntu guba okola ki kujja kuba kati be bamusapooti nga famiry yogera bayezimba enabiri omuntu osawo waali naye se anti kakati kyovala gambye nti abakyala bafuuse bazibu abamu sigamba bonna wabula abamu bafuuse bazibu nnyo abakyala bakwegendereza abakyala bafunye emitima emizibu ennyo emikalubu bagamba bakaluba emitima abakyala tebakyateesa tebakyatya kati bakyewa muna kali nti ndi mukyala kati betu alira ddala nga abasajja alowooza asobola okukola buli kimu n'ebirala nalabyeko omuvubuka omu actually yabadde gyezaadde mutabani wa Ssempala naga ni mutuufu omukyala ono yeyisizaamu si bulungi naye katonda ajja mmusasula era agenda akola ki amukwatako mpolampola naga yali MP n'avaayo nagenda okuganyibwa Lord Mayor ne bukola ki n'obufumbo bugaanye kati akkirira kakati obeera bulungi bwerawa okubuganya kulimye nnyo.